Ate motonga droni za jeno yoweri tibwabura Museveni za kamala okuwamba owa opposition amanyiddwa nga Joseph Kableta. Ate chadachi na abasilamu tebalutumidde mwana. Esawa zino owenjogerera waliwo Sheikh omu amanyiddwa nga owaba tabuliki. Sheikh amanyiddwa nga yahaya owena kasero tabulik moski. Chadachi na ye droni emupikinze eranga esawa zino teri amanyi nsonga lwachi Sheikh ono bamupikinze na ye embera yeyongedde okutabuka saidi eyo. Tumanyi lwachi bana Uganda bona embera ate bwetyo bwechali jeno yoweri tibwabura Museveni ne droni ze ennaku zine bbiri zefudde ekirala naddala mu kuwamba abantu ab'enjawulo. Essaawa zino nga wenjogerera emabega kawo babadde bakawamba bannamawulire babiri kw'otadde n'abannuupu 17 ate leero bakeredde mu ofiisi za Kableta wali ebugolobi okubanga ate naye awambibwa olwamaze okuwamba Kableta kati ate ne baddira ono Sheikh w'abatabuliki embeera eya bunkenke nnyo. Naddala abantu baffe abali ku side eya opposition wali mu ggwanga erya Uganda tetumanyi kikiddirira kigenda kuddako naye ng'ate embeera bwetyo bwekyali tetumanyi lwaki security ekola ebintu bwe biti naye amazima matuufu bw'olujja ku kyalumu ate buli omu abeere responsible olw'ebikolobero bye byakola naddala ku bannansi ab'eggwanga erya Uganda. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribing.